ndaba era mpuliriza wasuzza otya nnyabo wasuzza otya ssebo kansubira ekiro kyatambudde bulungi oyinza okubeera eyo nga wasuzza oli mugonvugonvu naye Katonda afaayo ajja kuwonya obulwadde obwo bw'oyitamu amanya ndoboozi Kalimera Watson okuva mu kanisa yaffe eyekajansi katuweye okusaba mukama tukwebaza olw'okutuyisa mu kiro ate n'okeesa obudde nga bukyali balamu jangu oyogere naffe okuyita mu nnya lyo era Kristo Yesu mukama waffe olwaleero lwa Friday wiiki yaffe tugiwunzika yes tugifundikira olwaleero lunaku lwa kuteekateeka naye nsaba tugabaneko ebigambo bino bitono biva mu kitabo kya Kuva essuula 14 olunyiriri olw'ekkumi n'essatu nga lugamba nti Musa n'agamba abantu nti temutya muyimirire buyimirizi mulyoke mulabe obulokozi bwa Mukama bw'anaabakolera kubanga Abamisiri be mulabye leero temulibalaba nate emirembe gyonna Mukama anaabalwanirira nammwe munaasirika ooluganda abaana ba Isirayiri bano Katonda yali abajje e Misiri ng'abayisizza mu mbeera enzibu ennyo ng'abakoledde ebyamagero batambula batuuka ku nnyanja emmyufu batunula emabega balaba Falaawo ng'ajja n'amagaali bagamba Musa nti lwaki watujja e Misiri watuleeta tufiire wano mu ddungu naye ng'omukulembeze Musa ye naye amaaso geeye gazze wa Katonda bwe yadde ewa Katonda Katonda kyava amugamba ebigambo bino nti bagambe abaana ba Isirayiri abo nti tebatya temutya muyimirire muyimirizi mulyoke mulabe obulokozi bwa Katonda bw'anaakola abo be mulaba temuliddamu kubalaba nate Mukama anaabalwanirira nammwe munaasirika owooluganda andaba wiiki eyinza okuba tetambudde bulungi emirimu gyesibye obadde mulwadde ekyokulya kibuze ew'okusula tolina ssente za rent ne ku mulimu tebitambula bulungi abaana balwadde naye Yesu akuwa amawulire amalungi nti embeera eyo gy'oyiseemu mu wiiki yonna toliddamu kugiraba yimirira buyimirizi omutegeezeeko mukwano gwaffe o Yesu embeera eyo egenda kugenda era togenda kuddamu kugiraba nate oyinza okweraliikirira naye singa olowooza Katonda gy'akuggye n'ebyoyiseemu ate ebyayiro tolina kubyeraliikira owooluganda wiiki eyinza okuba ekusaze neewummula mu kiwummulo kya Yesu Kristo wiiki eddako eyinza okuba ey'omukisa eyinza okuba nga yenteekateeka ya Katonda so ng'ofuluma tumanya ng'owunziko olunaku lwaleero luno lw'ogenda okutandika luyinza okuba olw'omukisa oyinza okufuna emikisa gyonna egibadde egya wiiki ennamba mwesige Mukama yimirira buyimirizi muleke akole era ajja kukulwanirira ogenda kufunamu era onaalaba ekisa kya Mukama Mukama akuwa omukisa olw'ebigambo ebyo katuweye okusaba tukwebaza Taata olw'ebigambo by'otujjukizza omuddu wo Musa we baamukyukira nga bamubuuza tulage wa tukole ki walina ansa gye wamuwa n'obagamba nti bagambe bayimirire buyimirizi kubanga abo be balaba tebaliddamu balaba nate tufunye essuubi n'okukkiriza nti embeera gye tuyitamu bwe tunaayimirira w'oli bwe tunaakutunuulira tetujja kuddamu giraba nate emirembe gyonna tuwa amaanyi buli andabamu omukisa emirimu gye kagirabe omukisa yongere otujjanjaba abalwadde era abagonvu oyongere otugabirira mu mbeera zaffe zonna bwe tusabye nga tukkiriza okuyita mu nnya lya Kristo Yesu Mukama waffe amiina nkwagaliza olunaku olungi olw'okuteekateeka Mukama akumpeera omukisa era ayongere okwogera naawe nsigadde nze Kalimera Robertson Mukama abampeera omukisa.